Hello guys, welcome to my YouTube channel. I'm your Apple. Kale njagala okubala musa ko mwina emirimu gye mukoze olunaku lwa leero. Ati mujebale era nga olunaku lwa leero tuzze n'ekimu ku ebyo bye tuyinza okweyambisa okwoza emibiri gyaffe ne gibeera nga tegikosebwa chemicals ze tukozesa oba ze tussa buli lunaku. Olunaku olwaleero tuzze n'ekimu ku ebyo. Olunaku olwaleero tugenda kwogerako ku kibala oba tugiyite vegetable gye bayita beetroot. Gwe wenna abadde tamanyi beetroot waafaanana, beetroot yono. Beetroot yono afaanana wati? Yono beetroot. Era bw'oba ng'oli eyo tomuyitako kubanga kintu kya mugaso nnyo eri obulamu bwaffe. Beetroot ono alimu emigaso mingi era ngenda kubawaako egimu ku egyo emigaso gya beetroot. Beetroot ono ali anti-cancer, alina properties ezifightinga cancer. Gwe wena wenna ali eyo ng'olina omulwadde wo yalwala cancer, osobola okubeera ng'omukolera juice wa beetroot n'obeera ng'omumuwaako. Ate era naawe atannaba kulwala kansa, osobola okubeera ng'okozesa beetroot ono okufightinga obwo bwonna obuwuka obuleeta kansa. Era beetroot ono alowalinga blood pressure. Ng'olina omulwadde wo ali eyo yalwala pressure, osobola okubeera ng'omukolera ka juice ka beetroot n'obeera ng'osobola okulowalinga pressure ye. Era gwe wenna ali eyo kozesa beetroot okusobola okwejjanjaba endwadde ez'enjawulo. Beetroot ono atuyamba okuzzaamu amaanyi mu mibiri gyaffe. Bw'onywa beetroot obeera n'amaanyi, ofuna amaanyi, ofuna energy nga mungi. Era beetroot ono atuyamba mu digestion. Jukira abaana abamu mulyaga kuubu. Walia kubu, kubu by the way esiba olubuto. Naye bw'onoonya beetroot, juice wa beetroot ajja kuyambako okusobola okugoyaagoya oba okuyambako okubreakinga down ezo zikubzi. Beetroot ono alimu ebinnonogo bingi era n'ebintu bingi bye tusobola okufuna mu beetroot. Beetroot ono akola nga dye. Naye bw'oba ng'onokozesa juice wa beetroot okudayinga enviiri zo, oteekamu oil gwe tuyita coconut. Coconut oil n'obigatta wamu n'osobola okudayinga enviiri zo ng'okozesa amaanyi g'obutonde. Mikwano gyange abalungi, tukyagenda mu maaso n'emigaso gya beetroot. Bw'onoonya beetroot ajja kuyamba okukuuma ekibumba kyo nga kiramu, kubanga zino chemicals ze tussa oba abaana abakola mu bimuli basika chemicals ez'enjawulo oba amadagala ag'enjawulo ge bafuuyira mu bimuli obutoonooneka. Basika omukka ogwo mungi. So bw'onoobeera nga onywa beetroot ajja kuyamba okuprotectinga ekibumba kyo okubeera nga tekigettinga damaged. Era beetroot ono bw'onoomunywa ajja kuyambako mu kwoza ensigo zo obutalwala kidney stones. Obutalwala kidney stones. So weeyambise beetroot okulwanyisa endwadde ez'enjawulo mu mibiri gyaffe. Tomuyitako wabula mulondoole. Bamikwana abalungi, beetroot azzaamu n'omusaayi. Ekyo kyo tokyerabira kubanga w'oba osaze beetroot ono munda wa red mwana wattu, era ne w'onoomuteeka mu mazzi era afuuka red, azzaamu omusaayi. So beera ng'okozesa beetroot okulwanyisa endwadde ez'enjawulo. Prevention is better than cure. Tandika kati okubeera nga weenogera, weenoonyeza beetroot omukube mu juice osobole okubeera ng'omunywa. Tolinda kumala kulwala olyoke onoonye beetroot. Tandika kati okubeera ng'okozesa beetroot osobole okulwanyisa endwadde ezisinga obungi. Zemia apo subscribinga ku YouTube channel yange, likinga, commentinga. Era n'olunaku olunaddako tugenda kuba tujja n'ebirala bingi nnyo n'endirira. Mwelaba Katonda.